toyogera ku byabufuzi tokigeza tokigeza yogera ku mayanzi ku ngeri gyegeddiza ensiko kati gafuga ensi eno yonna singa ewazimbayo ekibuga ono Kampala ndimusuulawo Kampala yantama Kampala jidde ebinnya Kampala yanta toyogera ku byabufuzi yogera ku museegu wabula togunogera ddagala kuba ne bwobuvumirira oddamu tolobera bantu kukola byabwe obudde bwebusiba ne beggalira obudde bwebusiba ne beggalira toyogera ku byabufuzi yogera ku kasasiro oyamansibwa buli wamu oyamansibwa buli wamu oyamansibwa buli wamu lumoja butansi bw'ensimbi lwakwefula atamulaba lwakwefula atakosebwa toyogera ku byabufuzi yogera ku mukwano kututwalidde ebiseera kutumazeeko emitwalo netwerabira amabanja gavumenti gerya yokka toyogera ku byabufuzi yogera ku binyonyi bimanye bingi ebigwawo tebyetubuusa amaaso ekibisuza ku mitimu attu kola mulimu gwa bukessi ebinyonyi byebituketta ebinyonyi byebituketta ebinyonyi byebituketta Thank you.